Ku lwa Valentine ndabika ntyandika. Ayinamu abazinyi. Ayinamu abayimbi. Ayinamu abazimbi. Nedda. Kola bw'oti. Taata ompeerako bisasala. Valentine. Ku lwa Valentine ndabika ntya nzekka. Valentine tugimaliddeko mu mwanyi. Mu mwanyi. Nakusogola. Nakusogola. Kaakati mmwe. Abagamba. Nti Valentine eyaffe yatugwamu. Ffe tuli ku Valentine special. Special eyaffene. Yaffene. Kubanga ebirala biki bye tunaalya bye tutannalya. Leeta mmale okuliisa. Akagaati. Akagaati ka Valentine. Akatukuvu. Ku lwa Valentine ndabika ntya nzekka. Okitegedde? Okitegedde? Valentine wange. Valentine wange. Abasibu ne bannyabo njagala okubategeeza Bannayuganda, Mukama yeebale okubatuusa ku lunaku lwa Valentine. Olunaku lwa Valentine lunaku lw'abaagalana. Aye munnange, abaagalana si maama wo oba taata wo, si mwana wo, baba bakugamba mukyala wo. Omwami n'omukyala y'abeera Valentine w'omulala. Njagala okubategeeza basibu ne bannyabo, okwagala kikulu. Ne Katonda yakuyimba bulungi. Okwagala kwa jjajja Tonda kwe ategeka ng'atonda ensi, kubenga naawe, kubenga naawe, tweyagalizenga emirembe. Lubeerera. Tweyagalizenga lubeerera. Emirembe gibenga naawe nkwagaliza. Kakati bajjajja b'abaana abakkiriza mwonna, bakabona ne bannabona, maama alitwala kadaaya. Okwagala kikulu.